kuti ng'ayimiridde ekyamazima ng'aseesetuse lya Mukama mbikooye enkomerero egenda okutuuka nga nzizeeyo eri ewa jjajja gye nava nga nzeetudde ku nsaasi olw'okuba ebya Katonda mbikoze eki mbikooye Mukama ekyo kiddire eri mu linnya lya Yesu. Haleluya. Tusobole okulindirira Katonda waffe paka ebiro lwe birituuka Mukama ajje nga tuyimiridde bifo byaffe. Haleluya. Owooluganda wulira ebigambo bino Mukama ng'agamba alabula atazze okulabula ekkanisa. Ekkanisa bino byebiseera ebina ebisembayo obuulire enjiri. Brother Simon gwe mubuulizi w'enjiri kikugwanira ebiro biri nga bizze sigala ng'obuulira enjiri. At least Mukama agenda okubikka ekibikka ekyekizikiza ng'oli wakati mu njiri. Brother Paulo ng'oli ku bidongo. Sister Alice nga nawe oli ku bidongo byo. Olunaku lutuuke okutuuka Mukama akusanga wo yakusimba mu linnya lya Yesu. Tuddemu amaanyi. Tetutya. Tugume emyoyo. Luleme okutuuka nga tetuli mbuto za bubi. Twalule obutali butuukirivu. Nga twesibye amazima nga twambadde obutuukirivu. Mukama ayagala buki? Ayagala butuukirivu. Mukama ayagala butuukirivu mu maaso ge. Ayagala butuukirivu mu nnyumba ye. Musawo somako awera ku 24. 24. Mako 23. Naye mwekuume mmwe. Laba mbabuulidde byonna nga tebinnabaawo. Haleluya. Mukama atugamba kwekuuma. Atulabudde. Ebyo byonna nga tebinnabakola ki? Nga tebinnabaawo. Okutambula mu butukuvu ne mu butuukirivu. Bibeera okujja ffe ng'ekkanisa ya Kristo. Atusange nga tuyimiridde mu bifo byaffe nga tewaliwo okumuswaza. Kubanga bwe kijja waliwo abagamba nti omuntu omu yagamba munne n'amugamba nkubulire teri nkomerero. Abantu munnange bwe bakimanyi nti enkomerero teriyo naye enkomerero gyeri. Bwe tunaagenda mu maaso tugenda kulaba enkomerero egenda kubeerawo ddi. Era n'abali abafu bagenda kubanga baafa n'abalamu bonna bagenda kubanga olusi we bali naye egenda kutuuka olunaku olwo abalamu n'abafu abagenda mu ttaka bonna nga bazuukizibwa omulundi gutya gumu. Okitegeera. Naye twekuume tutambule nga tukola omulimu gwa Katonda, tutambule nga tubuulira enjiri, tutambule nga tuyimiridde mu nnyumba ya Katonda mu maaso ga Katonda nga twambadde amazima, tuwozenga ebyensonga ate twogerenga eby'obutuukirivu mu linnya erya Yesu. Tuleme kugamba nti kakati kino kyekimpisawo ze kinnina okwogera. Bayibuli etugambye nti byonna kyonna kye tulyayogeranga kirituweebwa omwoyo omuki omutuukirivu. Kati gwali wano teweeraliikirira kyogenda kwogera otya olowooza otya omwoyo wa Katonda waali okulungamyanga buli ky'onoyogera kyonna mu linnya lya Yesu n'okukulembera. Haleluya. Twerongoose, twetereeze, twambale amazima mu linnya erya Yesu. Tubikuleko wamu nange mu Isaaya. Sooka obikuleko wamu. Bikulako mu Luka 1. Bikula Luka 5:12. Luka 5:12. Luka 5:12. Awo lwatuuka bwe yali mu kibuga kimu mwebyo omuntu eyali ajjudde ebigenge. Oyo bwe yalaba Yesu n'avunnama amaaso ge n'amwegayirira ng'agamba nti Mukama wange bw'oyagala oyinza okunnongoosa. Ogenda kukoma ku 16. N'agolola omukono gwe n'amukomako ng'agamba nti njagala longooka. Amangu ago ebigenge bye ne bimuwonako. Ye n'amukuutira obutabuulirako muntu naye genda weerage eri kabona
oweeyo ekyokulongookako nga Musa bwe yalagira okuba omujulira gye bali. Naye ebigambo bye ne byeyongera obweyongezi okubuna. Ebibiina bingi ne bikuŋŋaana okuwulira n'okuwonyezebwa endwadde zaabwe. Naye ye ne yeeyawula n'agenda mu malungu n'asaba. Haleluya. Olowooza lwaki yeeyawula? Bino byonna byaliwo. Mukama waffe ebyamagero bye yakola n'obutuukirivu bwe yakola byonna ebyaliwo n'asabira